إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما تندق النام رونجي إلام الجفو قام تونز وفي واجتب الله سبحانه وتعالى كما سبسوك ساسلني من ينبكم بك محمد صلى الله عليه وسلم تجينا ماسو أبرونجي يا بيبي تيبوا nga tulaba enzikiriza y'ekibinja ky'abakafiiri Abashii'a nga tukulaga ensonga ezabafulumya mu busiraamu ne babeera ng'omuntu yenna Allah gw'ajjulula ng'amujjuludde mu Shia Rafidi Khabif taddamu kkomba ku ssanyu oluvannyuma lw'okuva kwe mu nsi muno nga tukulaga ebikolo bibayawukana nabyo kudini yowechitiba Allah subhanahu wa ta'ala. Umuli okukiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Noku kiriza ebitabo yowechitiba Allah subhanahu wa ta'ala. Inzikiriza yawe kuba imam abi wafura ban nabbi. Inzikiriza yawe kumalaika Jibrilu alayhi salam. Inzikiriza yawe kuba charabombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam na sahaba kutwali zawamu. Nibira nabiyinji. Bibaya wakana na vyo kudini yowechiti wallahu subhanahu wa ta'ala. Ni wafurumambu silamu. Ngo kutegele enzikiriza ibada Allah chintu chikuru nyo. Umuntu kutegele enzikiriza chintu chikuru nyo. Mbakaka sabaganda banga bebitibwa. Nche mirele mbejo na. Ejiri munsoro walero. Nobu nafu boda bamba silamu. Buvakube ilanti baga ya lila. Enzikiriza obukendeevu mu bintu ebirala ebiri mu ddiini ekyo kijjanga nnamba bbiri ku nsonga etutadde mu mirerembe emiyitirivu n'emitawaana emingi n'obunafu obusufu abasiraamu balimu olwaleero okubeera nti kad naza Allahu min qulubi a'da'ina almahaba Allah ajje mitima gy'abalabe baffe okubeera nga batulinamu akatiibwa konna oba tukwatibwa ensonyi wallahi nahnu sabab fi dhalik fe ensonga kwekyo wa illa Allah yatonda ebitonde ebikafiri faqadhafa fi qulubihim ar-ru'b tijaha al-mu'minin Allah yateeka mu bifuba by'abalabe b'eddiini eno enchukwe entiisa eri eddiini eno ne bannannyiniyo ebbanga abantu yamalanga beekutte ku busiraamu abantu ababeera n'ekitiibwa babeera ne haiba mu mitima gy'abakafiiri wa in karihuhum ne wabeeranga abakafiiri abo baatamu abasiraamu abo wallahi baba n'ekitiibwa singa ekyalo kibaako abasajja babiri abasiraamu abanywevu ku ddiini y'obusiraamu biseera byo byonna bimala bali ku Allah biseera byo byonna babimala bamanyiddwa kubeera nga beewa ekitiibwa bawa eddiini yaabwe ekitiibwa singa ekyalo kiba n'emizannyo mizannyo kyalo lunaku lwa independence nti ekyalo kikozeewo kisazeewo kikole emizannyo kikole bino kikole biri baba lyawo abantu batudde bagenda okulaba abaganda bafaaba ababiri Sulaimani na Abdullah nga nawo bajja ku mizannyo basajja ba bulijjo si bagagga ku kyalo si banene ku kyalo ni bagenda okulaba nga nawo baabo bazze subhanallah ekyalo ekyo ekyabakatulishi kikyuka kati abange ti olwaleero lukulu ti olaba ne sula ne budala nao babaddeo kasabawe dini ya bwechitibwa bafu na haiba kucharo chairman ya tuka wabani watamanyani chairman ya ze
Abdallah ne Sulaiman ne batuka abanamanya nti abaze lwaki babalabye bade batabasuubira nawo baze olwaleero olwaleero lukulu tebabasuubira kubalaba awo haiba kitiibwa Allah yakikazafa fi kulubi ada hadha ddiini na bwe kityo buli basiraamu lwe bajjawo ekitiibwa ekyo bo bennyini nnyini Allah subhanahu wa ta'ala nga kijja mitima gy'abalabe b'eddiini ye nga kijja mitima gy'abalabe baabwe bwe babatuukako okubatuusaako azaab tebabalabamu kantu konna kubanga ekitiibwa ekyo Allah teyakiwa bakkiriza nga talina nsonga yabawa ekitiibwa ekyo lima qamu bihi min al-aqida wad-din wat-tauhid wal-iman Allah yabawa ekitiibwa ekyo olw'ebyo bye bayimirizaawo mu ddiini n'enzikiriza entuufu n'okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kasaba kisuula wali nabo ne batandika okuzimba amasabo kasaba kisuula wali nabo ne batandika okwalula abalongo kasaba kisuula wali nabo ne batandika okwabya ennyimbe kasaba kisuula wali nabo ne bafuna ebiggwa nabo ne batandika okuzimba amasiro nabo ne batandika okweyalira kabaka ku ttaka nabo ne batandika okweraguzalaguza nabo ne batandika okubeera nga bagenda mu kyalo balime ku ntaana ebadde byesi bitagulukuke kasaba atandika nabo okubeera nga mu riziki gye banoonya mwe muli riziki y'okutunda eminye emikalu n'emisota emikalu n'endeku ez'ensondo n'obasiŋŋaana nga kafara fajara naza Allahu lmahabata min kulubi adaina Allahu subhanahu wa ta'ala najja ekitiibwa najja enkyuko emitima gy'abalabe baffe kubanga tewali njawulo lwaki Allah atuwa enkizo nga tewali njawulo bainana wa bainahum ekyo Allah n'akikumira society society ekyalimu okwekwata ku ddiini Allah akikumira ekintu ekyo society esenguka eddiini Allah ajjawo ekintu ekyo bye bino ebizibu umma byerimu olwaleero ne dhaaf shadid ضعف شديد تقالبت الاعداء على المسلمين بابا بابا بينجيلي جيبي جيبا كوناني دكو وسلام في كل مكان غاتبا تيا باتيا ودوبا كواتوا ما كاسوني كونا اتينا ابا لابي نابو ابا بني ابا بني سبغا ابا لابي نوبا سينغانا غاتبا ماني انسا تيبا ماني تيشي باينا كورا كودا يوكو ماجد كودا يوكو غورو نبيتي كولا ميمي تيكو buli omu anoonya mbu ki ekigenda okuzza obusiraamu ku kitiibwa abantu bagamba tuyingire amagye kye tuba tukola tuyingire amagye tubeere bangi mu magye ne bagenda mu magye buli ayingira mu magye eddiini tasigaza tetugamba nti musirikale abira mu kafiri kye tutegeeza ledde dda wabula abayingira mu magye ogenda obasiŋŋaana ng'eddiini yaabwe eseebengerera lwaki kubanga sisitimu yaago tetambula na imaani enteekateeka gye bagateekateekamu tolina kubeera mukkiriza olina okubaako by'osenguka eddiini ku ngulu ne munda tebakwetaaga ngaoli musiraamu nnyo mu magye ate sigago nti gogenda ogakolamu kyoyagala nabwekyo tuyingire amagye si e solution tuyingire poliisi si e solution bwe bakusindika nti genda okuba abasiraamu emiggo oyina ogenda obakuba emiggo omala obategeeze nti bannange mutusonyiwe anti order jeshi ni moja munnange biragiro si nze njagala obakuba emiggo naye ebiragiro bakama baffe kaabala tuyingire ekitongole ekiramuzi nga baawukana ku mateeka wekimu Allahu subhanahu wa ta'ala nga batandika okukola hukumu ya jahiliya kaabala tukole bino tukole biri ogenda okkakkana nga buli omu solution gyakutte oluusi eyongera natubbika munda mu bizibu so nga tulina solution enkulu emu gye tulina okusookerako eyo yetutuusa ku solutions endala zonna yeriwa kwe kutereeza tawhidi n'enzikiriza buli musiraamu yeetaggululeko buli kyonna ekitali Allah kyeyakwasa rights za Allah buli musiraamu yeggyeko ebyeyawulidde Allah byeyakwasa ekitali Allah subhanahu wa ta'ala ayina obubbo wansi w'ekitanda abugiya busuula abwoke
alina embuzi ya rubaala amanye nti nedda mbuzi ng'embuzi endala gikwata gisala agirye oba gitunde. Yakoteka oba yateka sekoteka mu lusuku amukulemu, amanye nti wali akoteka matooka ago okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. Alina essaba alijjewo alyokye, alina entanga mulyanga agijjemu mbwetangira ebizibu okuyingira mu nnyumba, alina omudaala okutunda ebyawunga aguveeko atandika okutunda ebinyeebwa. Buli muntu yenna alina kyakola ekitta enzikiriza akiveeko. Wallahi abasiraamu bamala bakkiriza solution eyo Allah gye yabawa mu Qur'an erika amaanyi gaabwe, ne bamala bagikkiriza ne bagyebuleesinga omwaka gumu gwokka we guti mala ku dduniya bafuga ensi. Nga bwe nakutegeezaako emabega nti nzikiriza nfu nnyo, omuntu yenna addaawo n'alowooza nti bali abasajja batuuse tuyinza kukola ki ku by'okulwanyisa byabwe, tuyinza bikolako ki? Nkukakasa nti wallahi tewali kye tusobola kubikolako n'akatono, bali baagenda. Tetuli kyesobola bikolako. Iddi kasa twagala okudda waggulu waabwe nga tuddayo mu layini ya byakulwanyisa. Bali bali wala nnyonno osinga n'ebyokulwanyisa bya ggwanga limu lyokka bweriti, nga bw'ogatta ebyokulwanyisa by'amawanga g'abasiraamu gonna mu nsi nga tegaweza byakulwanyisa bya ggwanga lya Russia. Amawanga g'abasiraamu gonna ng'ogasa ebyokulwanyisa byago gonna nga toweza byakulwanyisa bya ggwanga limu lyokka bweriti erya Russia. Kitegeeza ki? Awusibwa solution. N'olwe tetubaako kye tukola, tetukole wadde akamundu wadde akakikonna konna atukole, naye nga tumanyi nti eyo si solution gyetutekeddwa okulembeza ku nsonga eno. Tetugula tugule, ne mmanyi nti mugula kubo nga bw'ogenda mu musiri ogulayo ekikajjo manya nti nno gw'oguzeko ekikajjo alina musiri naye kigule, kisobola okukugasa. Allah ekikajjo ekyo ekimu asobola okiteekamu baraka. Iddi kasa ekyo ekikajjo ekimu kitambulira ku iman assadiq, kitambulira ku iman assadiq, ku imani ya mazima Allah subhanahu wa ta'ala akiteekamu baraka. Na bwe kityo waliwo abayina enzikiriza enfu abalabanga ebyokulwanyisa by'abakafiri abo. Abasiraamu tetulina hiila yonna, tugamba nti hiila weeri yeriwa mutambulye ku janibu ya iman. Kawunta ataaka mugiyise ku saidi ya iman nga mujjukira aya egamba nti wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, Allah gatte wali kintu kyonna okujja kukitendereza Allah. Omuntu alidde n'ebyokulwanyisa byabo byonna bitendereza Allah, kitegeeza nti biina allegiance eri Allah, bikkiriza mu Allah okusinga abo abaabikola, bigonvu eri Allah okusinga abo abaabikola, ekiragiro kya Allah bikiwulira nnyo okusinga ekiragiro ky'abo abaabikola. Allah bw'asalawo nti abakkiriza badde waggulu w'abakafiri bajja kweyambisa ebyo byennyini bali batawaana ne bakola obukkiriza bubeere waggulu. Nga bw'olaba nti bassahaba amaanyi gaabwe tebaagamalira kukola byakulwanyisa, baagamalira kuhaqqaqa tawhid na kutegeera Allah. Famalaku Kisra wa Kaisar wa malaku Faris wa Rum wa malaku al-bilad wal ibad, ne bafuga Persian Empire, ne bafuga Roman Empire, ne bafuga empire zennene. Famalaku riqaba haula'i al-kafara, ne bateka wansi wa saitara yobuka yobusilamu obusilamu ne obiranga bwabateka wansi webigere byabwe. Nabwo kito ibadallah buli yenna yagala okuzza obusiraamu waggulu alina kukwata sayidi eyo. Bino byonna byowulira kulya nti abasiraamu babatta ebbama, abasiraamu bamatta babataluddawa, wallahi bira n'enzikiriza nti Allah tatusuubiza nko dhaafu eyo. Allah sebisi byatusuubiza mu Qur'ani, ayati nyingi bazisoma bamaseka tozowulira. Allah yatusuubiza majid wa quwa wa izza, Allah tatusuubiza kintu nga tetukirabangako nedda. Allah yatusuubiza ekintu umma y'obusiraamu n'ekirabako. Obwo obusiraamu okutuuka e Uganda kikulaga nti waliwo kuwa, waliwo amaanyi agaaliwo amasufu abaatukulembera ge baalina kusobola okujja obusiraamu wali e Makka n'e Madiina nabbi we yatumwa
okubusa asanya ensiyo na chila ganti bafu genseno. Bafu genseno. Na ye, wachi tuwa dema vega, tuwava kwecho, chibaliko, yetu dema vega. Gibuli ingira abantu abanyigirizwa, buli ingira abantu ngomanya nti bakasara ku tauhidi, bakasara ku imani. Basara okwalula balongo, basara okugema nkuba, basara okubeera ku bushiriku, fasallatallahu alayhimul kafara wazanadiqa. Ni Allah nabateera abakafiri. Ate Allah bwateera abakafiri nga naffe tulina obukafiri bwe twebagadde. Mukimanye nti bali baba bajja tuwangula. Lwaki? Kubanga batusinga eryanyi ery'eddunia bali tusinga. Kakati famanyo tuino gajja. Tuina gajja wa Allah. Ate wa Allah na ya tujieko. Amanyige. Atujieko. Obukumi bwe. Nukutasugwa kwe. Nukutasa kwe. Nukusasira kwe. Anagiru tutasa. Anagiru tutasa. Na buwe chito ibada Allah. Buduwala sosa ya tingifunye. Bintu wifanako wibitiongomanya. Wallahi mbalaidila Allah. Aba kafiri basoboro kujane bagwe butambara. Nibagwe butambala nibekule chigenya basilamu butambala saba Allah atutas nibekule chigenya esine kuwenduru abasilamu battibwa abasilamu battibwa abasilamu battibwa ninga kam min buyut mayumba mekaga kubiye kama sabo kam min buyut abasilamu nabatawana munsiyo nabasoma kunutu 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 basaba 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 imbuzi chochicho ya Allah mata nasurullahi Allah nga tukusabi yeba ganda fe Uganda bali mkotiwa nga singava dewa manyama sabagari wali singava manyama yebili wansuwe bitanda singava manyama tange zirimu singava manyama buzaru wali sikubi yoku rujao wallahi tibalita wanyi kusaba tibalita wanyi kusaba walua gino futu kemisa ganti tugamati butambala bayo wa kafiri haa chitayo gete tucho gede na ya tama kuru getu wagala gatuke atina kutu gazibikila Gigaliwa yeye mbere liye butambara. Nzijukira safari. Ginasembo kutambula ni mukaddo wangu wechitibwa Allah musasiri Sheikh Abdul Karim. Twagende butambara. Tutuka yo mchifo chitagobwa. Muburo. Omusajja imamu wo muzikitu wali tugenze. Najja natusinga nanga twakatuka bwetuti. Twakatuka bwetuti tunavaa wenyinyi tulimilde ku motoka. Naganti abangi mba muzene nsonge ndala yonna ekiri eno masabo ekiri eno masabo la takaa tajid baitan okujonga ine sabo ojula butasanga nyumba okujonga ine sabo oba sabo tongole oba kayumba kali mpeoza chikao oba bigali wasu watanda oba mbuzi ya rubale oba banange tufa sheikh nangamba rahimahullah kyo wange echo kolo chitege denti yetu kole bwetu ti Nutambuli lao. Rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Rahmatan wasaha. Yali agala nyuta wahidi mkadu wa foju. Imbira buwetu wifanana. Wa shahida shahidu min ahliha. Ama nyebu tambara bili insaf. Ngabamma nye bili insaf. Ama uli ligibaku watika kusanyusa. Mujukiru utambi. Muganda fi Sheikh Murtadha bu Kenya. Buyafuru nye kubutambari mabiga kawu. Muna butambara koh oyo. Na afunyuru tambi nga yogira kumasabaga kubyekebu tambara. Wallahi kwa yusati gamati aktharuhum mushrikun. La hawla wala kuwata illa billa. Aktharuhum ya gati aktharuhum mushrikun. Zijambigambo ye. Wallahu alam hal aktharuhum mushrikun. Abasimu njubashiriku. Na ye mutunurile bala. Mutunurile bala ili mchitumbe chifara kwa mwechitu. Tichisoboka kubena tibuliye nariyo. Ainesabu. Tichisoboka kubena tibuliye nariyo mushriku. Tichisoboka. La. Tisidam bila shaka. Wabila araib jeba libanji abasilamu. Ila tutuko wagama tibutambala. Chifocha abasilamu. Ne ibada Allah mumanyi. Ntisinga tusingu ka Allah. Allah jatuta. Ate Allah bwana tuta. Tujja kuraja nanga tatu ulira. Ebi na vyo ulira. Wosinga nanga abasilamu baka kanyizibwa. Ebi ulira vile Bama. Ebi ulira vile Central African Republic. Ebi ulira vile Luda wa Dafo. Ebi ulira vile Syria. Ngoma nyanti abo basingu katawihidi. Obaba akasara mutawihidi. Amanyi nabaga marira ku eko winga shiarati za bakafiri. Gubara wa mwari mwa katatawihidi. Ngabamu ruanyisa. Ngabamu lakabamanya. Uyu wahabi. Uyu narukalalo. Uyu bichi. Uyu bichi. Ngapata andiko kubonya abonya badu wallahu subhanahu wa ta'ala. Nuku sali mpeni kijaba gendo kubela anga baziza. Ichitanga chowichi wallahu subhanahu wa ta'ala kubawo. Ugendo kakana
balabu ebatuuka ko balajanira Allah nga Allah tabawulira sikuban tabawuli kibategeza Allah tabawulira Allah nga tabafaako Allah nga tabafaako toyino mai nasanyu ko ebe bigenda maso muifu bya abasilamu nedda tontegera bwocho era tusaba Allah ta'ala abasilamu yunajibali naye ezi nsonga muzimanye nti ebiseera ebisinga obungi embeera bwezi tubizigwa mu kitundu ziva ku mbeera bwetyo Allah tiyatusuubiza okujjako kutaasibwa Allah tiyatusuubiza okujjako kutaasibwa Allah tiyatusuubiza okujjako bitiibwa mu dunia muno baga tumanga twekutte ku ddiini ye Allah tiyatusuubiza okujjako tukkakkanyiza balabi baffe bw'olabanga bafunye amaanyi n'olabanga shaitaru ala almuslimin ng'omanya nti tawhidi alimu ebituli imma kumuvirako ddala twamuvaako ddala oba twamukendeeza ne tumujungulula nnyo ne tusalako tundisalo tukwateko kufekefeke twagala tulekewo omulala walayadu billah nabwe ekyo bannange temulowooza nti nno kuba enduulu nti abasiraamu nti ekyo kijjawo okumanya kwa Allah kw'ebyo bigenda mu maaso mu society eyo Allah atwara abakuru natwaliramu n'abato wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa mutte fitina etatwala abo bokka abalyazaamanya wallahi n'abaana watwaliramu bakafine watwaliramu n'abaana lwaki Allah kikiriza idhaqa okujja w'abantu abo subhanallah nosingana nga basa abakuru basi n'abato basa abavubuka bocheza abakuru omuliro abalabatu babasaze kemitu bakoze batya bakubiye ko buyirizi bakubiye ko biki bakubiye ko biko subhanallah subhanallah bannange Allah wasa adhabu ye adhabu ibira nene saba Allah taasa adhabu tudde ku tawhid tereza tawhidi tunonye nsobi nezalali mbigambo byange nonyo mulamwa wisasire unonyo mulamwa mbigambo byange kubanga au kawe wali okuona kwafi ku tawhidi tereza nzikiriza tawhidi bwatufaako tuwedde wallahu almusta'an tugende ku bashia omuntu kugamba nti ennamula ye nzikiriza eyo nzikiriza ki gye twabaddeko oba gye twavuddeko ye nzikiriza yabarrafidha ku Qur'an nkendevu Qur'an sinzijuvu Qur'an yali mumbu amanya gaba imamu ne bagajjamu Qur'ani nebirala bingi bitwalabye mu musomo oguwedde. Agabwa ati omwandiisi waffe. Owekitiibwa omukkiriza kimanye nti abasiraamu bonna nga mutwalidde n'ebinja by'abanabida ebyenjawulo ebikadde n'ebipya bonna beegatta ku butuukirivu n'obutukuvu bwa Qur'ani. Era bonna bakkiriza nti Qur'ani nzijuvu teri mbukendeevu bonna wadde ensobi yonna wadde okukoonagana kwonna. Tiyali tewali yayawukana ku nzikiriza eyo okujjako abashia abakafiri ababuze ebinja abanabida nyimiddekawo katono ebinja byabanabida byonna bano basufi bano ba ashaira bano baani ebinja byabanabida byonna byegatta ku bujuvu bwa Qur'an n'obutuukirivu bwayo abasiraamu bonna abali ku sunna abali ku bid'a bonna bagulumiza Qur'an bil jumla era bamanyi kitabo kya Allah era bamanyi nti omuntu yenna ajikkakkanya aba mukafiri Imam an-Nawawi rahimahullah naqala al-ijma ala kufri man ankara harfan wahida fil Qur'an Imam an-Nawawi rahimahullah yaleta ijma okwegatta kwa bamanyi ku bukafiri bw'omuntu yenna abako ennyukuta emu yokka bwati mu Qur'ani gyawabula oba gyawakanya oba gyazzaayo wati ate bana abakafiri abakwata Qur'ani yonna mundu li ne bagiggyawo tebagamba nti Qur'ani entuufu yeeyo eyabula ne imaamu ab'ekkumi n'ababiri Muhammad ibn Hassan al Askari wallahu almusta'an agenda maaso omuwandiisi aga nti abasiraamu bonna bakkiriza nti Qur'an tewabulwa teyeetaaga bugezi bwa mugezi wadde obukugu bw'omukugu wadde obumanyi bw'obumanyi wadde obukenkufu bw'omukenkufu yenna abamanyi b'eddiini bonna bali wansi waayo n'abamanyi b'edduniya bonna bali wansi waayo
ajikwata ensobi akafuwara buterevu, ajitena n'ekitendo kyonna eky'obukendeevu akafuwara buterevu. Anti Allah azza wa jalla yajisa gwaba atenze n'ekitendo eky'obukendeevu era gwaba akutte ensobi. Agenda maaso. Agamba nti ntuufu era teriimu nsobi yonna. Kyokka mbu waliwo ababi oba bakafiri oba abannanfuusi abagiteekamu ebitaliimu oba abagikendeezaamu ebyalimu naye aba mukafiri, anti aba awakanya obujulizi obuyitirivu ng'obwo obuli waggulu nga Allah subhanahu wa ta'ala yeeyama okugikuuma era ng'akikkaatuliza nti teri kikyamu kyonna kisobola kugiyingirira so nga okuwakanya Allah bukafiri obwenkukunala. Allah tugambye teri kikyamu kisobola kugiyingirira. Allah natukakasa nti eriko obukuumi bwe tewali asobola kugikyusakyusa. K'ogamba nedda yo Qur'ani nnungi era nzijuvu naye waliwo abagizanyirazanyiramu. Naye nga iyo nga iyo Qur'ani ntukuvu ntuufu buli kimu kyonna naye waliwo abagizanyirazanyiramu. Ekyo kyokka kufurun akibaru mukhuruju minaddiini. Bukafiiri bujjuvu obeera bwebagaddwa omuntu afaanaganako bw'atyo. Twegendereze tegere bulungi enzikiriza yaffe ng'abasiraamu. Agati abasiraamu bonna bakkiriza nti Qur'ani nga bwe yassibwa ku mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama bwetyo bweri olwaleero era bwetyo bweribeera nga nzijuvu okutuusa Allah azza wa jalla lw'agisitula nedda gyali ng'enkomerero esemberedde okutuuka nga nnabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe yagamba. Eyo y'enzikiriza y'abasiraamu bonna. Naamu ku nkomerero ng'enkomerero esemberedde okutuuka kubanga Qur'ani bigambo bya Allah minhu bada wa ilayhi ya'ud yaqida ahli sunna wal jamaa yaqida abasilam. Qur'ani bigambo bya Allah si bitonde nti Allah bitekwamu n'ebitonde ebirala nedda. Bigambo bya Allah byaveri Allah ereri Allah gyebidda na bwekito ku nkomerero ng'abantu bonna obusiraamu babutadde kubanga enkomerero tegenda kuyimirirawo okujjako nga ku nsi kuno tekukyagambibwako nti Allah Allah nga nabbi yagamba abantu bonna nga bavudde ku ddiini. Kati aba basinga okubeera ababi nga nabbi yagamba nti inna min shirari nnas man tudrikuhumu ssaa wa hum ahya. Abantu abasinga ddala okubeera ababi beebyo ekyambu kigenda okusiŋŋanawo nga balamu. Abo kati Allah abakkiriza kasabaliggwa ku nsi kuno ebigambo bibiri ba tebikyalina kubeera ku nsi kuno alibizaayo gyali. Agenda maaso agamba nti ayawukana ku nzikiriza eyo aba sitaani enkolimire aba mukafiiri ow'olwatu era abamanyi b'obusiraamu beegatta ku bukaafu bwe. Ekyokweyita omusiraamu tekimutaasa bukaafu. Aba mukaafu ne bw'asiiba ng'avumagana ng'aneneŋŋana ng'akubagana ne bakafiiri bannaabamerika n'abayudaaya n'abakaafu abalala ye nga bwe yeeyita omusiraamu mubi era wa bulabe nnyo nnyo okubasinga. Ibn Hazm al-Andalus omanyo w'ekitiibwa ennyo yagamba nti uliza ebigambo bya Ibn Hazm Abu Muhammad al-Andalus alayhi rahmatullah mu kitabu kye kiyitibwa al-Ahkam fi usuli al-Ahkam yagamba nti wala khilafa baina ahadin min al-firaqi al-muntamiya ila al-muslimin min ahli sunna wal-mu'tazila wal-khawarij wal-murji'a wal-zaydiyya fi wujubi al-akhidhi bima fi al-Qur'an وأنه المتلو عندنا وإنما خالف في ذلك قوم من غلاة الرافضة وهم كفار بذلك مشركون عند جميع أهل الإسلام. أجاب ابن حزم مشتبه شيخه أماني أروس بتفونزا نبتيتا إحكام الأحكام مجلد يوغسوكا بيجي أشين دم مكاغا يقامت ولا خلاف بين أحد من الفرق المنتمية إلى المسلمين era tewali njawukana wakati w'ebibinja by'abasiraamu eby'enjawulo min ahli sunna wal mu'tazila wal khawarij wal murji'a wal zaydiyya. Abasunni kasowulira min ahli sunna abasunna ne bajja ate ne baleeta n'ebibinja ebitali by'abashia wana abasunni baba tegeeza ki ba ahli sunna baba tegeeza abali ku salafiya be bayita min ahli sunna ate babeeranga boogedde ku ahli sunna nga bakireese boogera ku bashia baba tegeeza ebibinja byonna ebikkiriza mu Qur'ani ne sunna ne adaala y'abasahaba ne basahaba baluŋŋamu amakulu ensi z'abasiraamu eziri jeno
ezegattibwako abali ku sunna n'abali ku bid'a ngokukkiriza Allah ne bamalayika be n'ebitabo bye ebiki byomanyi nti ne bana bid'a ebintu ebyo babikkiriza tebabikwakanya katika sababu ogera ku sunna ne baleta n'ebibinja ebyabana bid'a abo bategeeza basalafu ate kasababu ogera ku sunna ne baleta abashiya abo bategeeza ebibinja byonna oba abasiraamu bonna okutwaliza awamu nga bali opposite oba kyennyume ky'abashiya abakafiri ati agamba tetuwali njawukana wakati w'ebibinja by'abasiraamu ebyenjawulo abasunni ategeeza basalafu ne ba mu'tazila ne ba khawarij ne ba murji'a ne ba zaidiya agambi min ahli sunna wal mu'tazila wal khawarij wal murji'a wa zaidiya fi wujubi al akhidh bima fi al qur'an wa annahu al matlu indana bonnabo tibawu kana kubetteka bo kukolira ku qur'an nti abasiraamu bategeeza kukolira ku qur'an era nti ya qur'an manyifu esomebwa abasiraamu era nti Qur'an emmanyifu esomebwa abasiraamu yennyini abasiraamu gye bayina olwaleero wa innama khalafa fi dhalika qawmun min ghulati rawafid wa hum kuffarun bi dhalika mushrikuna inda jami'i ahli al-islam agati kibinja chokee chaya ukana kuunzikirize yo bebashia wa rafidha ero kwa ukana kwawe ku mugendo ogwo kwa bafuura abakafiri era abashiriku eri abasiraamu bonna eri abasiraamu bonna nawe bote bwulira anti abashia bakafiri bashiriku bobanga bote bwulira nawe oli mwaba abasiraamu bobanga si bote bwulira omanya kuganje nti no abashia bakafiri bashiriku eri abasiraamu bonna we checking the statement yo manyo yo ochitiba uyo manyi wacha sacha musaf ibn hazm al andalus alayhi rahmatullah agenda maso muandisa gat ibn hazm rana yanukula abakristayo bebaliwa ategeza abakristians mubinja byabwe byenjawulo abaya galo kulumbagana Qur'an nga besembese nzikiriza yabakafu bannabwe abashia ku Qur'an eranga abarokole ba wano bakalangala abakafu bwe bayinzo okukola kiki ategeza wano omwandisi waffe abanaswara bate min la Qur'an nibagana Qur'an sins jo Qur'an sin ken Qur'an kendev Qur'an chichupuli muchijaluddawa nti abashia basiraamu bannammwe bwe bate bagamba abashia basiraamu bannammwe bwe bate bagamba eranga abarokole bayinzo okugamba ti Qur'ani ebulibwetiribwetu lwaki bannange ti abashia bagamba si basiraamu bannammwe kati ibn Hazm abanukula yagamba bwati yagamba tu amma qawluhum yaani nnaswara agamba nti ate ekyaba kristayo kasoke mali statement yenu wa amma qawluhum yaani nnaswara fi da'wa arrawafid tabdil alquran agamba nti ate ekyaba kristayo kwesembesa nzikiriza y'abashiya nti qur'ani yakyusibwa kyusibwamu egan fa inna arrawafida laysu min almuslimin agamba nti mazima bakimanye nti abashiya si basiraamu fa inna arrawafid ليس من المسلمين مزما وكمانيتي ابشيه سي باسلام وهي طائفه تجري مجرى اليهود والنصارى في الكذب والكفر اغامت وبلا كبينجا اي كتابوليا كونكورا يا بايوداي نابا كريستايو موبليمبا نو بكافيري بينو بيسينغان كتابو تشي تشيتو كتابو الفصل في الملل والنهل ناتشكوليت دكو واغورو غانيين سوغيزنيا ولوزين كولا غامبيغا ابن حزم مكتابو تشينو تشيتو الفصل في الملل والاهواء والنهل omujalla diogo ku page ya 213 kitabe kye kitibwa echa Ibn Hazm al Andalus manyi bakifunza olusi bagamba ti al milal wan nihal nibakoma awo nabwisho barakallahu fikum ebinjagadde kutusako olwalero okubeeranga omanya obukaafu bw'ekibinja ekyo n'okubeeranga oyongera okumanya nti abamanyi beegatta ku bukaafiri bwabwe n'abasiraamu bonna nibabwegattako olw'ebyo bye bateeka mu nzikiriza yaabwe okubeeranga bakkiriza ku Qur'ani wa Allah subhanahu wa ta'ala enzikiriza eyobukendeevu neyokukafu wali Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah ta'ala tujjagenda kumutwe oguddako ogamba nti enzikiriza yaabwe ku hadithi zombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam aqidatuhum fi sunna annabawiya watujja kutandikira wafakakumullah walhamdulillahi rabbil alamin.